Yako akawu. Kati omwaka guweze mulamba buchango Lutindo ku lugudo lw'ekisozi mu ggombolola ya Nakifuma mu disitulikiti ya Mukono Lutindo lukuka nga kino kiwaliriza abantu abakozesa olugudo luno okuwanjagira abakwatibwako okubaddukirira mu bwangu. Ali eyo mu palamenti atuddeyo tetuwulangakuwa nina ddoboozi lye. Obubaka tetusuubirangako tuteza amaledio. Atulekula muo mulimu nga faba netekawe Lutindo luli. China jukira nti mu mwaka gwa 2012 13 omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yagulawo olugudo lwa kisozi oluvannyuma lw'abakulembeze ku district ya Mukono okuzaawo obutindo bonna obwali buwaguluddwa omugasezibwa. Wabula ne wankubaddenga lwazimbibwa luno lwaddamu ne Lutindo lukuka kakati abatuuze basanga obuzibu okusomoka atenga n'abakulembeze tebabafuddeko. Subira kokola siranga president ya mazo dugula obulungi atumanyi nti ekiddako kya kolansi naye kati ekyatuleetera obuzibu bwe yawagulula sezibwa era wagala obulungi nga y'amaanyi olugudo lwokeruubeere nga tutereera bulungi era namwe mujjadula banga mutuuseeyo olugudo president yali yatukodugula naye twakomawo okumanya kubanga paka kati tetulaba nga kibaawo kyonna era tetulina wetuyitatwakola olubaawo baawo wano kyetumala gatambulirako. Abamu ku bavuzi b'ebidduka abagamba nti tebakyasobola kusaabaza bantu nga bakozesa ekkubo lino oluvannyuma lw'amazzi okusala nga n'abatuuze olutindo lwe bassaawo olw'ekiseera terukyayitikako. Lugudo luno lutuyisa mu mpisa embi ennyo. Tewaba kwe kubonabona kuno kwe tuliko n'abasaabaza abamu be tuleeta baba batyayi. Abantu badaagira wano kati n'owe matooke wuya zeera otukali nasooka kujjako. Matooke gaabwe goononekera wano. Ebirime byabwe byononekera wano nnyo. Olugudo luno lwe lugatta ggombolola y'e Kasawo ku ggombolola y'Entunda nga luno lwattattanadde ebyobusuubuzi by'ekitundu kino nga n'abaana abasoma basanga obuzibu nga basomoka okugenda ku masomero. Abasaabaze bagwa omwo bajja n'ebifuluusi wano walingi wayitawo mmotoka. Lwensonga tusaba gavumenti etuyambe ejje tukolera olugudo ne tugatira olugudo no kudde ekyabazaala. Era abaana bagasomerayo nga tekakyayina we bayita. Omubaka omulonde ow'ekitundu kino Fred Simbwa agamba nti enkuba yesinga okwonoona olugudo luno wabula n'awa gavumenti amagezi okubeera n'ebikozesebwa ebimala era ng'onagamba nti singa olutindo luno terukolebwa mu kiseera kino abatuuze balisanga akaseera akazibu okusomoka olutindo luno mu biseera eby'enkuba bye tugendamu. Enkuba yesinga okwonoona enguudo ekyo buli omu akikola ki buli omu akimanyi naye buli lwe mwerabira okuddamu okutereeza kiba kifuuse kizibu n'olwensonga etugamba nti ebikola birina okubeerawo ku standby nga ekizibu bwe kigwawo nti wano wabomoze nga mwanguwa mangu okugenda okutereezaawo ate obutongera kwonoona walala so bwotyo tugenda okukikwatako. Kanyike Kevins yakusakidde eggulire lino okulwa ABS television. Abagwamu mugga muno ne piki zaabuliramu zikyali omuwanzi tukyazinoonya zibuze.